Kiki Germany, Muganda wanga mpuliriza, era ndaba Kingdom TV nkulamusizaako onako olwaleero. Oba simanyi gyevudde bitambudde bitya, akakubo kalengedde, fetugamba ntugubeera mukisa. Nga bulijjo nze Raymond Kazibwe kityo, ndi muzzukulu wa Mbazire Bulimu. Program Kiki Germany negatibwako baloya ab'amaanyi. Era onako olwaleero tujja kola kye bayita okuba kibuuko mu nsonga yonna, kumenya amateeka oba kugunjula. Na sina bagenda wala nega tudua kwa waloi ya baamani ilangina kuwe iba kuwa tako wala ya bagenji bangaba alero kamba kuwe Anthony Kaweesi Kakooza ku myaka 35 pulida wa kooti enkulu ne kooti zonna mu Uganda era nga looya mu kibiina ekigatta bapulida mu ggwanga ekya Uganda Law Society. Yasomera nnalya SS Namugongo gye yava ne yeegatta ku Makerere University n'atikkirwa diguri y'amateeka mu 2006. Kaweesi yagenda kusomera eribangula bapulida erya Law Development Center gye yakugukira mu mateeka mu 2007 era kati awoza mu kooti ataputa amateeka mutabaganya muwi w'amagezi ku nsonga z'amateeka. Olwamala okufuna ebbaluwa ya ssaabawolereza wa gavumenti emukkiriza okukola obwa pulida yeegatta ku kampani y'amateeka eya Lutakome and Company Advocate. Kati we twogerera ye Ssenkaggale wa Kaweesi and Partners Advocate esangibwa ku Haruna Towers. Kaweesi mugundivu mu kuwoza emisango gy'ettaka n'eddembe ly'obuntu, awolereza abantu n'ebitongole bingi mu ggwanga wamu ne East Africa. Oyo ye mugenyi waffe w'olunaku. Kakande pulida munnabyabufuzi omugundivu atenga mulwanirizi wa Dembe Kayingo era nga okuva mu 2010 paka leero ye mwogezi w'ekibiina kya Democratic Party. Yasomera Kyambogo College okuva mu 1989 gye yava ne yeegatta ku Makerere University n'afuna degree mu mateeka mu 2009. Bw'ava e Makerere yeegatta ku ttendekero ly'abapulida erya LCD mu mwaka gwa 2010 era olwamala n'aweebwa ebbaluwa emukkiriza okuwoza emisango mu kkooti za Uganda, ekintu kyakoledde emyaka 6. Kakande mulokole atenga musajja mufumbo wa mukyalo omu. Ajjukirwa nnyo mu mwaka gwa 2005 ng'omu ku bavubuka aba UYD abalwanyisa ennyo ekisanja kya President Museveni ekyokusatu ne Muwanga Kivumbi, Sam Muyizi n'abalala bangi. Gye buvuddeko y'omu ku bawagira ennyo omubaka Brenda Nabukenya mu 2011 okukolera Museveni akabaga k'amazaalibwa akabaga ak'ekimpatiira mbu yali awezezza emyaka 8. Kakande mulwanirizi wa ddembe ly'abuntu ate nga looya y'omu ku bavubuka abalidde emboko za poliisi n'ebitongole ebikuuma ddembe. Oyo ye mugenyi waffe w'olunaku. Otyo, bebagenyi benne olwaleero era
ndewo zanzira mu kula musako nokuaniriza program eno ekutta abantu mbabiro era kujukiza ndio jirabirwa kusatu kusawa satu next tune na padengo wetu kereye mko otusasire mko said zino na mwamika wesa kawesa ono musajja loya wa amanyi kawesa bambulizeko abatulaba abalonji musibye mutyano mwebale neje mutusako engalo ono yomukuba kanso abasinze okulya emigo gya police la singa kisoboka twali bazi tuswa kibalaga kanso kakande Kenneth Paul mugezi wa DP ataride ku police emigo gya yomukubiye ku yojibaho jibala nsinza kubaga babuze abatulaba mwena mbalamusiza omukama yebale okuba kuuma abasosoza okubanga mukyali balamu olwalero n'abafunye ebizibu tubasaside twebaza abakozi ba Kingdom TV olw'omulimu gw'omukolo gw'okusomesa eggwanga mwebale nnyo n'okutuwa omukisa guno ni program yammwe kubako n'ensonga zetulambika ezikwata ku ggwanga bino si byabufuzi bya mateeka omanyi bano ba kanso balwawo nnyo okweraba kanso mwebuuzeeko sanso kula pulida amina soko wadde omumanyi oyo mumanyi wadde omumanyi oyo ebagase kijomanyi kale bakanso wetwogerere emboko mu ggwanga eyinda si poliisi yokka bakuba abantu mumaka ababoodabooda beekuba kusomera emboko bagikuba abantu kyenjagala okumanya olwaleero lwemujamuwakisake okkuba emiggo kuno kugunjula kuli mu mateeka oba okkuba emiggo kuvola dembe lya buntu kanso kawesi kansookerewo neyanza okkuba emiggo kimenyera mateeka era kivoola eddembe ly'obuntu semateeka waffe owa 1995 akirambika bulungi akawaayiro 24 nga kalaga nti bwekisoma mu Lungereza kalaga nti no person shall be subjected to any form of torture or cruel inhuman or degrading treatment or punishment njagezaako nnyo nga bwensobola okukavuunula naye nga kalaga nti tewali muntu yenna yeetaaga kutulugunyizibwa okuba emiggo kyekimu ku bikolwa eby'okutulugunya abeere mwana ewaka oba omuntu yenna neyiba bw'aba wakuba muntu muggo kiba kikolwa kya kutulugunya era kiri wabweru w'amateeka okusinziira ku ssemateeka waffe mu bufu bwe bumu ne kooti zaffe eza Uganda zaavaayo ku nsonga y'emu ne zirambika bulungi waliwo omusango ogumu ogwasalibwa kooti ya mateeka baguyita Kyamanywa Simon versus Uganda mu 2011 ne gulambika ne gulaga nti nno ekibonerezo ekyali kiweerebbwa Kyamanywa Simon ekyokuwa kiboko mukaaga kyali wabweru kyali kivoola eddembe ly'obuntu era nga kikontana ne ssemateeka ow'1995 so bw'ombuuza ekibuuzo ekyo ojja kuddamu nti okuba omuntu emiggo nga tugeze poliisi bwe baagitulaga nga ekola seera sibye mabegako kimenya mateeka era kivoola eddembe ly'obuntu poliisi yokka oba n'abalala buli kikolwa ekivoola eddembe ly'obuntu kibeere nga kikolebwa poliisi oba omuntu wa bulijjo kibeera wabweru w'amateeka Kenneth Paul Kakande ndi wa mukisa okuba ng'osiimye olabikira abalabifa Kingdom TV era ekyasinze okundeesa nti bwe twogera ku kibooko eziri mu ggwanga ate gw'oziriddeko wabadde wa mukisa ng'alokoka sijja gamba ng'ali ebwengo nti gwe mbuuka ogiriddeko kati sooka ombuulire embooko baawa kugunjula oba bavuula ddembe lya buntu esookanga saga kwa ukano nyine na mateka munange kyayogedde naye ndowooza ennaku zino ekifudde topical issue
olokuwa nti kirabikidde nnyo ku TV ku mutimbagano era kyogeddwako ne president yavuddeyo ngali ekyankwanzi n'agamba nti ebikolwa ebya poliisi okuba abantu emiggo naye nga president tabiwagira se simanyi oba yabadde akitegeeza naye kale katugambe nti yakyogedde naye kirimu emitendera ng'omukulu w'abadde ayogera ekiyitibwa ekibonerezo nga corporal punishment ekkooti yaffe ensukkulumu ey'amateeka yaga nti kiri mu mateeka tokkirizibwa kukuba muntu miggo ng'ekibonerezo n'olwekyo ekikolwa kyonna ekirabikira mu kuba omuntu emiggo kiba kimenya mateeka kimu ekyokubiri ne bwe kyalibadde kiri mu mateeka ensi engunjufu nga Uganda oba nga bwe tweyita ng'etambulira ku mulamwa gw'amateeka ekibonerezo kye kisembayo sigala kiri mu mateeka ne bwe kyalibadde kiri mu mateeka buli lw'oba nga gw'okwasisa amateeka n'ogaba ekibonerezo obeera owawaabidde omuntu n'omuwozesa mu mmeeme eyo ate n'omusingisa omusango n'ogaba n'ekibonerezo nga gwe poliisi gwe kitongole ky'amateeka gwe pulizoni byonna nga byegasse omuntu omu amateeka gaffe si bwe gatambula bwe gato poliisi bw'ekwata omuntu ekola okunoonyereza n'egenda mu kitongole ekya prosecution ekikulemberwa DPP ne kitunuulira mu ebyo byonoonyereza oba mulimu ensa bwe mubeeramu ensa ne kigambo n'atwalibwe muki mu kkooti era mu kaseera ako omuntu oba mutwalira mu kkooti okusinziira ku mateeka gaffe aba innocent kyaki ngenda kivunula aba innocent aba talina musango until proved guilty okutuusa nga bamaze okukizuula nti ddala agulina era nga buvunaanyizibwa bwa gavumenti okunoonyereza obujulizi okubuteeka ku muntu oyo ate nga bwa mazima omulamuzi atudde wali ataaliyo ng'ebintu ebyo byonna bikolebwa era atalina interest mu musango ogwo n'atunuulira obujulizi bwe muleese naga nti omuntu ono yeewozeeko okiwulira naawe oba omukisa ne yeewozaako bw'amala okwewozaako omulamuzi naga gumusinze oba tegumusinze ne bw'amala oga nti gumusinze n'amwana ekibonerezo olwo n'ava mu kitongole ekiramuzi n'agenda mu kitongole ekya prison makomera ekyamakomera n'asibibwa naye nga amateeka gaffe ebimu ku bibonerezo ebiweebwa omuntu oyo temulimu kubibwa miggo ekikolo ekyokukwata omuntu n'okuba omuggo oba ozizza nnyo eggwanga lyaffe emabega mu byamateeka naye ate bwe kiba nga kikoleddwa poliisi tetubanye ku poliisi anti tuli ku mateeka bwe kiba nga kikoleddwa poliisi byonna nja biyitamu olina weyagala nkome bwe kiba nga ate kikoleddwa poliisi ate awo kiba oba oyiseewo nnyo kiba kya nnaku nnyo kubanga gye tusuubira nti erina okukuuma abantu nge bakuumira mu mateeka n'ebintu byabwe n'olwekyo ekikolwa ekyokuba emiggo ng'ekibonerezo mateeka ga Uganda tekikkirizibwa era wona wookirabidde abeera akikoze abeera amenye mateeka naayo alagidde omuntu okukikola naye abeera akoze eki amenye mateeka era bombi basimbibwa mu maaso g'omulamuzi akikoze neyamulagidde olwokumenya etteeka tugenda kuddira oyo bamuyita kansolo
Council Kenneth Paul Kakande mwogezi wa DP chindu za chafa wogezi wusungu wa mba kuchiboko kanzi unatakubwa kuchiboko mwami kawesa ndozo ina wana umanyinti na wana wana wako liye misango juu manyinti misango jamani jimu kujiba basukari abana wa feba no barwe mwoga baba nawe mwe nkwate mboko ngunjiro mwana wa fe ngachia wandiki wansule mboko yono mwana gutole bantu nate mwana gwe mamfiriza nawe teka lyenkwata ku mwana wange sebo ne yaze kibuze ekyo eteka likwata ku mwana wange olwensonga nti omwana gwotwalanga uwo wagwanga n'olwensonga eyo eteka lyegwanga bwe liba nga ligamba nti omwana tuteekeddwa mu wakibonerezo kya kukubwa oboli menye era kozinga freedom nange we yayegedde oba okyasobola okusimbibwa mu mbuga z'amateeka n'ovunaanwa okuba omwana owo gwe wezaalidde gwe nazaala nemaahi nemukuba n'omukuba kati omwana afuuka ddyo wange wanga wagwanga omwana gwaba amuzadde era abawuwo naye eggwanga livunaanyizibwa ku bantu baalyo bonna era ffenna nga bannayuganda eggwanga lituvunaanyizibwako kyenkanyi kati gwe omuzadde naawe ate n'ovunaanyizibwa ku by'olina okuvunaanyizibwako nga okukakasa nti omwana oyo omuweerera okukakasa nti omwana oyo omufunira ekyokulya okukakasa nti omwana oyo omuwa obujjanjabi kubanga era nakyo kikukakatako mu mateeka gwenga eyamuzaala omwana kale so, tosobola kumutta nti kasita namwezaalira awo ati gavumenti ebejja kukwata amateeka gaba gajja kukwata kusebo kati kanso kaweesa tuve ku mwana osanga akyali muto ffe mu Buganda nazzi kuno ng'okuba omukyala ebeya laavu era nga singa ojja nga mukyala oyo mukyala ani Florence singa omubajja nga azimbye eriiso n'agenda ewa senga nga senga agamba omukaa kwagala nnyo alina okuwa enkoko ate we nkuba omukyala wange sitera laavu naye naye okubeera kuvoola kyendowooza ku ekyo nti baali bakitwala bubi nti okuba oyinza okugitwala nga laavu kubanga bw'okuba n'ozimbya n'eriiso oba olumiza kale mbooko ne bweba mbooko ne bwe luba luyi oba olumiza oba otyobodde eddembe ly'oyo gw'otuusizzaako obuvune gwe tabagamba nko nno akabiina nyama ya gavumenti era kwe nkubye nakiwulirako nga bakyogera naye nyama ya muntu ate nyama tebasobola kuba ya gavumenti eyo aba muntu era bw'omukuba oba omulumiza kati bw'okikola obanga kibonerezo n'omukuba wenagambidde nti ssemateeka akiraga nti nno tewaabeewo muntu kutuusa ku muntu buvune kati ssemateeka ye talinayoko chansi ewamuzadde kubonereza ku mwana omwana osobola omubonereza mu ngeri endala yonna naye nga tomutulugunyiza bano be nina bombi bapuliida abateeganika bawozezaako era kyensuubira kanso kakande obadde bizanyo nokuza emisango gy'ebyokulonda kanso kakande kancyoke tuwogeremu era manyi wetubeera wano nga bapuliida kati mmwe saa zino nze mulamuzi era singa ompita yo worship sirina buzibu nakyo era singa ogamba nti yo worship asagala kusijja kuwakanya guno gokka waliwo emitendera nedda puroguramu yange no gyenfuga nyeno puroguramu nze his worship nze his lordship kambere kooti era ensukkulumu kati gwe njagala nyo tukwate ku bino emigga egyammwe egy'ebyobufuzi kubanga ogiridde provocation kyeki mu luganda okusoomooza tolaba nti n'ebiseera ebisinga musoomooza poliisi batalina kyakukola noone bange kuba
Nsubira nti polisi ina batuni ya kugunjula bantu ngamwe. Niyane mukwano gwango no mpwe utaba mino gamanti emitwe. Kati tulate tembezi na mpu, tembezi na mpu tu. Omuntu umateka alozi bukubera wa polisi. Ero mutendeke. Tosobola musomoza nava mu mbeera. Nakola ekimenya amateeka. Singa abeera akikoze, oyo aba teyatendekebwa bulungi. Era aba asaana n'addayo n'atendekebwa nate. Omuntu omutendeke obulungi abeera mukakkamu ne mu mbeera eyakazigizigi. Asobole okusalirawo. Simu kusindikibwa, simu kunyigirizibwa, naye mu butuufu. Yenjawulo eriwo wakati w'amateeka n'awatali mateeka. Y'ensonga lwaki mbeera nnyonnyola abantu bulijjo nti mateeka gaffe omuntu asobola okubba omuntu ng'omulaba. Fena fena tumulabye abadde akwata mu nsawo ya Kaweesa. Fena fena tumulabye. Kati tumutwalira ki ku poliisi? Tumukubire wano. Tumugonjole mu mwana wa kwacha. Olwo nalwo lukole ki lugwe? Ha, amateeka si bwe gati. Ayina eddembe lye yadde omulabe ng'akwata. Era banamutuusa mu maaso g'omulamuzi. Ajja kutunuulira mu bujulizi obuliwo. Era bw'atabeera obujulizi, ajja kugoba omusango. Amateeka bwe gati bwe gali. Kubanga abantu si nsolo. Ensolo buli emu erya ginne waayo. Pusi erya mmese, embwabwe esanga kapa neguba, mpologoma erya engabi, engabi naye enoonya kekola ki. Naye abantu si bwe batyo. Abantu bali mu society eri civilized. So si buli muntu kulya munne. Oba oli omusinga amaanyi. Oba oyina emmundu. Oba oyina batuuni. Etekeri bafuga lirimu. Era polisi eragibwa nibwo beera ekwata muntu. Singa abeera alemesa polisi ekozese ekiyitibwa reasonable force. Amateeka bagatu bwe galagira ekozese reasonable force. Reasonable kitegeeza oba omuntu eyalibadde nti atalina kyekubiira nga bonasanga omuntu mateeka batuga nti omuntu alinye ali ku bbaasi nga agenda emulago. Okiwulidde atalinamu kintu kyonna nti oba nkenyera oba kwega omukkakkamu. Yaliga nti atukole bwe tuti. Okiwulidde era ezo batuuni z'olaba n'ekibooko nga bonkulidde wano gambwe eno nyama ya polisi ya gavumenti. Eyo ya gavumenti nti yabanga nyama ya gavumenti ng'etteeka liri omukulu lye yayogeddeko tebanalikola ki? Tebanaliisa. Ne Supreme Court bwe yajjawo ku proper punishment eno erimu okuba abantu emiggo. Akabina k'omuntu tekyali nyama ya gavumenti. Kansuka kande, ugambi chwa gamba reasonable force na nzijukira, gwali mwaka gwa 2013, 2012, bali wakola Public Order Management Act, but then was a bill. Wechitibu mbaba zinayogera na gamba, nti police shall use reasonable force. Nzijukira wechitibu asegwa na gamba, what appears reasonable will now appear speculative to another person. Chitimu Luganda basimanyi. Mbugwe chola bange chisani de. Umu ata chisani de. Chicho gamba reasonable force. Andi kakati, botuwa togere bintu bino, oloku watasigamuza kumateka. Tetuba ngavu de mu Yerusalemi. Edio butu kilivu. Ngatamanyi bili Kampala. Oli de. Emisango mingi jisalidua, nejiraga. Mpayo gumugu ka. Anti ngenda kulaga. Najira ganti chine chakole dua mumbira buwechi techikirizu wa mateka agafu. Gamba nga Black Mamba wea ingira mkoti. Ni kuata abantu abamu. Mateka agafu gachira mula.
yadebo bagamba balina okukwata omuntu kubanga alina emisango gye bali bagana n'amateeka gaffe gakiramula era mukulamula okwo ne gateekamu n'okugamba nga galinga bona okukwata akaana akato oba okukwata omukyala nga takkiriza era ne bagamba nti abantu abakola ekikolwa ekyo balinga abaalumba amateeka gaffe ne bagakwata nga tegakkiriza nolwekyo twa twogera ebintu bino bibeerako ne we bisinziira okiwulidde n'olwekyo omuntu yenna buli kyaba akola kyonna mu mateeka singa kiba kituuse mu maaso g'amateeka era nsuubira n'ensonga eno gy'oyogerako eya kibooko ejja kutuuka mu maaso g'amateeka katugenda kuwumulamu okwo omulungi andaba naye njagala nnyo wenna aba nkomyewo njagala kukwatayo ku ssimu mpuliranga eriyo ebibuuzo yali babuuliddwa kale ndowooza tugende kumukuumulako tumanye tukomewo Abazimbi banji n'abadabirize ebizimbe banji naye Segawa Reconstruction Limited bali ku level ndala nnyo. Bazimba ebizimbe ebya buli ngeri zonna wamu n'okuddabiriza ebizimbe ebya buli ngeri. Bakuba plan z'amayumba, badesigninga compounds, basiba tiles n'okuyiwa terrazzo. Basereka mu fashion zonna, mabaati oba mategula. Bawayalinga amasannyalaze, bazimba swimming pool, earthwork ne finishing ow'omulembe guno. Mu fashion zonna ne mu langi eza buli ngeri. Bali kiwatule Sebowa Zone, esimu 07051 975 oba ku website yabwe www.segawareconstruction.com. Segawa Reconstruction Limited, endowooza yo tugizimba mu ekizimbe. Where's my money? Nkokoruka. Nantogotyo. Mtabani, ragaya. Ragaya. Ati mbano, we have to save, okay? We have to save. Ati chikomi eje chiri omu mpare chinkuri erecho. Chihem. Ehe, yobari. Asena, wande pada nyana kureba. Aha. Atamba yech kumya. E mba yech kumini che banyo chene. O chene. Aza tambuza baza. Nyabara we chirete. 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 Ta. Iwe, at kurene bank manya. They give you interest on your saving. Saving is easier than you think. Eshkatota ya za kega har. This is Kingdom TV. Thank you.
Anthony Kaweesi Kakooza ku myaka 35 pulida wa kooti enkulu ne kooti zonna mu Uganda era nga looya mu kibiina ekigatta bapulida mu ggwanga ekya Uganda Law Society. Yasomera nnalya SS Namugongo gye yava ne yeegatta ku Makerere University n'atikkirwa diguri y'amateeka mu 2006. Kaweesi yagenda kusomera eribangula bapulida erya Law Development Center gye yakugukira mu mateeka mu 2007 era kati awoza mu kooti ataputa amateeka mutabaganya muwi w'amagezi ku nsonga z'amateeka. Olwamala okufuna ebbaluwa ya ssaabawolereza wa gavumenti emukkiriza okukola obwa pulida yeegatta ku kampani y'amateeka eya Lutakome and Company Advocate. Kati we twogerera ye Ssenkaggale wa Kaweesi and Partners Advocate esangibwa ku Haruna Towers. Kaweesi mugundivu mu kuwoza emisango gy'ettaka n'eddembe ly'obuntu awolereza abantu n'ebitongole bingi mu ggwanga wamu ne East Africa. Oyo ye mugenyi waffe w'olunaku. Paul Kakande, pulida, munnabyabufuzi omugundivu atenga mulwanirizi wa Dembe Kayingo era nga okuva mu 2010 paka leero ye mwogezi w'ekibiina kya Democratic Party. Yasomera Kyambogo College okuva mu 1989 gye yava ne yeegatta ku Makerere University n'afuna degree mu mateeka mu 2009. Bw'ava e Makerere yeegatta ku ttendekero ly'abapulida erya LCD mu mwaka gwa 2010 era olwamala n'aweebwa ebbaluwa emukkiriza okuwoza emisango mu kooti za Uganda ekintu kyakoledde emyaka 6. Kakande mulokole atenga musajja mufumbo wa mukyalo omu. Ajjukirwa nnyo mu mwaka gwa 2005 ng'omu ku bavubuka aba UYD abalwanyisa ennyo ekisanja kya President Museveni ekyokusatu ne Muwanga Kivumbi, Sam Muyizi n'abalala bangi. Gye buvuddeko y'omu ku bawagira ennyo omubaka Brenda Nabukenya mu 2011 okukolera Museveni akabaga k'amazaalibwa akabaga ak'ekimpatiira mbu yali awezezza emyaka 8. Kakande mulwanirizi wa ddembe ly'abuntu ate nga looya y'omu ku bavubuka abalidde emboko za poliisi n'ebitongole ebikuuma ddembe. Oyo ye mugenyi waffe w'olunaku. Tukyagenda maaso ne kijomanyi programu ya fene yambo mtu wa bulijjo. Mpozi njagala kujjukiza nti oyinza okuba ng'olina ky'oyitamu kyavvoola eddembe ly'obuntu, kyavvoola amateeka. Sigaye esimu yaffe eri ku TV n'ebintu ebimu oyinza okuba ogera kubyogerako naffe, tujje mu programu namba biyambe n'abantu. Sijja kuwa namba yange ya mungalo naye nedda oyinza okujjako wano ne twogeramu bwe biba nga byetaaga okuba nga binayamba abalala. Kuba programu ya fene eyamba abantu ba bulijjo era bano ba kansol okubafuna si kyangu nnyo, bakunoonya, bali bize, bakwatiriza era paka olunaku olusembayo n'ogamba Kaweesi mulina. Basaba ne banyabo, nze Raymond Kazibwe natwala omutawaana okutambula mu kifo mu Uganda n'ebifo eby'abantu ba bulijjo okunoonya endowooza yaabwe obanga bakkiriza nti okuba kugunjula oba kuvoya ddembe ly'abantu. So nzikiriza nkuendeweza abantu ba bulijjo zogenda okulaba ezo. Kibooka emenya amateeka tekirizibwa, si mugonjuzi era abapoliisi abakikozesa baba bamenya amateeka. Emigo kikwatagana n'engeri gye bakubyemu emigo, baweza kukubira obubbi ne bakukuba justi ng'oli kutambula mu kkubo ne bakusanga ne bakukuba. Waliwo okubyawula, waliwo okukubira ensobi n'okukukubira ki n'okukukuba nga justi nga tolina ky'okoze. Kati ekyo kukukubira ng'okoze ensobi kyo ekyo tekite kimenya amateeka, baba bakubonereza okoze ekintu ekitategeerekeka ekitayamba abantu, justi kintu kibi ky'oba okoze. Zikiwagira bwa nsonga ebiseera ebisinga bakubira abantu bwereere nga tebalina kibakoze, n'abandi badde nga balina emisango gyebakoze. Nina okusooka okuba omuntu n'osooka n'okyondooza oba n'okola ki kumanya nti omuntu tomukubira tomala gakuba, kubanga ebiseera ebisinga abantu bakubira bwereere abantu nga tebasooka kukyondooza.
kuba omuntu kiboko era nkivumirira nnyo naye poliisi yekisinza okikozesa naye twava ku mulembe gw'amatwale gulinga gwe batuzaamu kuba kisinziira okubyotya omuntu omukulu tebamukuba naye abaana abato babagunjula ate tebagunjula nkuba nga gyendaba ennaku zino gye bakubamu abantu tekiba kirungi kusanga muntu mukulu n'omukuba enkuba nga gyendaba gye bakubamu abantu naye ndaba abakozesa ekintu ekyo obuyigirize bwabwe bwe butono abantu abagunjufu tebakyakuba ebyo bintu bya kijinga y'ensonga lwaki kati sikkiriziganya na muntu akuba bantu kibooko bwe batyo era kimenya amateeka. Ekinneewuunyisizza nti abantu ba bulijjo eriyo abakkiriza nti obanga omukubi emiggo oba tumenye mateeka omu agambye singa okuba omwana omuto tekirina mutawaana bw'okuba omukulu okibeera n'omutawaana omulala n'agamba baba bakubyewa naye ngenzi ndoza z'abantu ba bulijjo baluuye bagamba nti okuba kwonna kubeera kubi nina simu yange ey'okumpewo eri 0703 9 3 0703 9 3 yesimu yaffe ey'okumpewo osobola okukuba n'ombuuliza baloya bano ebibuuzo babe nga bakuddamu kyennasiga kiri kimu nti baloya bendeese bamanyi sijja funa loya gwe nawulidde buwulizi nti looya akola naye njafuna loya gwenda bye nti akola gwenda byeko era kyensuubira nti baya kuddamu esimu yaffe eri 0703 9 3 9 3 buuza ekibuuzo bakanso bakuyambe enfuna yali ku simu tugenda kumuddamu twagala nnyo okulaba nga oddibwamu kyenva njiyita program kijjomanyi nti sinyaga bitono tulina abantu abamu nga tebamanyi olwokuba nti aba tamanyi nanyigirizibwa abamu abanga amanyi naye nga tamanyi nti atamanyi olwo tumuyamba so olunaku olwaleero tugenda kukwata amasimu ago era ndowooza tugenda kubanga tulambula ebintu byenjawulo kyengambe yinza okuba nga olina ensonga yo ng'ogiyiseemu twalina ku sande eri yaggwa twalina omukyala yagamba kanso bali ku ddembe tulina omusajja eyatufera scholarships poliisi temukwata twali bakumuyamba naye ekituufu kiri enamba yesagifuna so wetugenda mu maaso mu nfeera ngaeyo tufe tusobola okuyamba ebintu ebisoboka era kivula looya gwendeeta mala munoonyerezaako okirengedde sagala kufuna looya agenda kukubba njala kufuna looya agenda okukuyambira okusinga wano kumpewo okusinga kuba nange siyinza kumalaga kuweerezayo gye sigenze wewanga olina ensonga yefaanana bwetyo katukubire essimu osaba bakuba mboko halo bakanso muwandiike halo ali ku ssimu halo etumufiiriddwa essimu yaffe eri 0701 9 3 9 3 ye Kingdom TV halo yessebo jemala kosebo kale sebo nawe jemala amanya ni gyosinzidde amanya agange amanya nze nsibuga aruna kaki mbadde mbuuza buuza sebo nga owa poliisi akusiŋŋaana mu kkubo ng'otambula ng'olina akaveerako nga tesatyalibuze mu wino n'akusiŋŋana n'agamba owa ireeta ndabe ebintu ebyo by'olina n'otumuwa n'abikebera n'agamba kakati mukulu osobola okundeetera lisiiti y'essaati eno woogijje n'omugamba essaati njijje ku mutembeeyi n'agamba ojja jjigimu nkya
ojagi chimencha nga polisi no buchulizi obulaga mboji kuze mwee nga polisi kubanza na yungendo kula gilila watufu kula aliva ngolete chintu ngeju tuguli leo mu katibuwa maliviza na gamba onore tobutulizi mwee ojja kujja wano nkole chini nkuwe esati yo kati yengali sabetumba omuntu wa bulijjo nga tomanyi ng'okimanyi wa polisi tawaayiriza olekayo ndeke togijjayo olw'ensonga kuba omanyi wa polisi tawaayiriza obadde obuuza ki specifically obadde obuuza ki yange kati obadde obuuza ki ddala ddala tumufiridwa avuddeko bwatyo 0 7 0 m 9 3 9 3 yesimu yokumpewo bwokuba wa kansu webali gwe bwokuba halo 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 Ala TV Ala kendeza ku TV kuogere kakati gwani Fred Fred kati kyemboza kakati omuntu bakusanga nakukuba amateera gakyogerako ki era agamuwa kibonero kale tukitegedde iyo program kijamanyi gwekuba kanso bakuddemu mbesiga nti bakola bakitegeera yesimu yaffe egenda ku mpewo eya Kingdom TV halo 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 ye nyabo ani Samari Orange Yes, Samari. Bakati wa Jeff Kosa. Ate no Kali tulongose mu ndoza. Omulungi akuba ku simu yaffe wuli yange eyiseemu jjako TV bagiviire bakendezaako tukuwulire bulungi kubanga sijja kuwulira ngaate nange neewulira ebekola eko ndoza ali ku simu tukole simu nga bbiri tuddemu halo yange Fred okomyewo Fred okomyewo funza bwe bufunza kakati katugule nsingo obadde okola n'omuntu ngaokola ki obadde okola n'omuntu omulimu Oluusi esente bwe zirwawo okulabika ye n'akwalako ezo zonna n'agenda nazo kakati bwemuwala ng'ayesa esente zo atwala tulu zoba omuwala ngaki era ana abalifutoozi okusereja ayonooneka kubanga obutuuzi owoyinza okuba nga obadde ozipangisa nga olunaku zibala n'aziwamba oli n'aziwamba tebula olunaku zozibala kale kankwala esimu ndoozeemu yokka tudde mu studio tubenga tuddayo ebibuuzo ebyo bw'okuba esimu njagalayo vi radio halo halo ali ku TV halo halo enyabo yogera halo
ndoza mfune yomu. Halo. Halo, nawe jebali. Kale sibu nawe jebali, amanya gafe. Halo, Steven. Yes, Steven. Amanya gafe. Ne via radio yo, via TV yo, sorry. Halo, Steven. Ekibuzo kyembo inettaka lyange ewendi nakinettaka nasa nange baganya ate mazeeko ebba naye ng'ate ekibuzoa mu kutuufu mpandabo musango ayitinga sirina abaloolya akibola okunyamba angutemusa na ekyokubiri kale ndoza mbadde nsaba tukendeze ku masimu katuwumulemu ku masimu ago tubere nga tudda mu studio esimu tuziggaddewo akaseera kano tujja ziddamu edda. Bakanso muyide ibuzo tusookere na kyattaka bwana Kaweso emisango gyettaka ogyagala nnyo soko demu wettaka oyo onaave mu ddiyo tudde ku bemboko. Mwami Steven obuzibu nti mbadde simulira bulungi naye nga kyategeezezza atugambye nti alina ekibanja era owettaka amugobaganya. Obuzibu tatubuulidde ng'ate agambye aluddeko nnyo naye obuzibu tatubuulidde ekibanja ekyo akimazeeko bbanga ki, kubanga oluvannyuma lw'omanya ebbanga lyakimazeeko we tuyinza okulabira amateeka gamuyamba gatya, kubanga bw'abeera nga akiruddeko nnyo obanga yakimalako emyaka nga 12 nga constitution eya 1995 tennabakolebwa, awo kitegeeza aba atwalibwa ng'omutuuze ku ttaka eryo era amateeka gabeera gamu protectinga. So nga singa aba yakajjako obanga yagula ku w'ekibanja munne nga nannyini ttaka tabawadde lukusa, amateeka gayinza obutamu protectinga okusinziira ku Land Amendment Act eya 2010. Naye nga okukiddamu obulungi kyandibadde kirungi ne tumanya bbanga ki nga bw'agambye nti aluddeko lyamaze ku kibanja ekyo. Ayina kagambye ku kanso nakumalayo ayagala kugenda na mu kooti ne tayina ssente, so omuyambira obwereere ng'omukristu. Kati ng'omukristu abasobola okujja ne tulaba bwe tumuyamba, oba oli awo tulina ekibiina era ekirala ekiyamba abantu abatalina ssente kya Uganda Law Society ate nga ndi memba mukyo, so tusobola okuyita eyo ne muyamba. Naaba nga tazze ku kitebe n'agamba nti bwana Kaweesi kabadde ku TV ayina ayogera obulungi oyo alinyambire gwetokolya kubwerere era yempeera gyenfuna kwe kunyirira kuno anti yola musindika ate eri ku kitebe nga zaawe mu kyembazzo nga talina ssente bwabayamba alina abantu bangaba TV bwabazze ku lwa programu eno nti akubye njja kutunula mu nsonga ze kale. Kanso ensonga zirabye ensonga nzirabye mwami Nsubuga Haruna ova kugula esaati wa polisi akubuuza lisiiti eruwa akugamba nti esaati eno ginone enkeera. Si buli kintu kyogula nti obeera ne lisiiti, osobola okugula ekintu naye nga tolina lisiiti. Era bintu bingi byetugenda ku dduuka ne tugula lisiiti nemba nga sigirina oba oliawo nengisuula, naye embeera eyinza okubeerawo nga waliwo akuteekako ekya nti esaati eyo byenzibe awo ekya lisiiti kijja mu oba weetaaga okulaga obukakafu nga lisiiti bwe bumu ku bukakafu,
na yo leo kugiro buguizi na ganti wae isati no jijewa leta risiti yayo tuloza anti no abata kole demu mateka burunji ebele mkubye na ye bana Uganda basinga chibatamanyi chenjagala bamanye olwalero nokusinza na kubuzo ngabwe mbiulide oboli yao ne comments zemba dempulira bana Uganda bakola balinga abaganti owa polisi takwatwako era yetabera mbuchamu era bagambe sati ntijirete oina kuwayo bwi kwanga kugambi wa polisi nete kiribu ekityo senga mundooza oroza nto wa polisi aine kintu kyakoze nenga akunyigiriza obatagoberedde mateka walwe ekitongole ekiyitibwa PSU nga kino professional standard unit kitunuulira ekitongole kya polisi mu nkola gye kikolamu emirimu gyayo oba kigoberedde amateeka era jjo nabadde ku edikota ya PSU kiri bukoto nabadde mu ofiisi y'omukulu akikulira kigambibwa kuba asaalabe nti waliwo wa polisi yabadde atambulira mu taxi nga batwalawo nusu lukumi ne bamugasa sasula nusu lukumi na gaali na bitaano era bulijjo atambulira bitaano kondakita n'amugamba nti sebo ojja kusasula olukumi owa polisi mukulu alina n'amayinja namulabyeyo wa polisi namulabyeko na incident eyo weyabereddewo ekyo wekyabereddewo saabaddewo mbu n'agamba nti nze sente zange tezibbibwa najjayo pisito olw'ebitaano olwa nusu bitaano era bwebamu bwe yazze mu ofiisi y'omukulu omukulu bakaleke yamulese ne bamubuuza wajjayo pisito oba tewajjayo pisito eno omukulu teyamulinze na kiddamu n'aga nti oyo bamuteekeyo munda agende avunaanibwe omusango gw'okugirayo omuntu ki pisito ebiseera ebisinga abapoliisi bwe bakola ebintu mulowooza nti ani anaamugambako era ogenda okotesa omutwe n'ogamba nti eggwanga lyaffe bwe lityo naye nga tumanyi nti olinawo osobola okwekubira enduulu senga waddayo enkeera wa poliisi oyo n'atakuwa saati yo oba n'atakuwa nsonga lwaki agikute kuba ekyali siti sigitwala nga nsonga y'amaanyi osobola okgenda mu PSU ne bamuvunaana oboolyawo n'esaati yo ne bagikuddiza nza kukola tutya bw'oddamu ekimu nga ne kansa ddamu kansa olina ebibuuzo bingi funayoawo ekimu ekibuuzo ekirala mpozi kyavudde wa Fred n'agamba nti singa omuntu akukuba oyinza muggulako osobola okumuggulako omusango okuddamu kwange kuli nti ye kituufu osobola omuggulako omusango era oba osobola okugenda ku poliisi ekuli okumpi n'oguggulawo abapoliisi balina kitabo ekirimu amateeka kya Penal Code Act mwe bajja okujja either omusango ogwa assault or causing grievous bodily harm ogenda n'oggulawo n'okola statement zo n'oleeta n'abajulizi abasobola okuyamba okuweera obujulizi ababaddewo nga omuntu oyo akukuba mpozi era n'ogugoberera n'ogoberera fayiro eyo tekimala kugulawo buguzi musango ku poliisi ate n'otambula n'odda mu ŋŋendo zo n'ogenda n'otambula mu ŋŋendo zo n'otagoberera musango kubanga bajja tuuka ekiseera nga bakwetaaga okuwa obujulizi mu kkooti ate nga toliiwo olwo oluvannyuma n'omuntu gwe wawaabira bamutuuse mu kkooti ate bamute olw'ensonga nti nno kkooti omusango egugobe olw'ensonga nti nno tewali bujulizi buluma muntu oyo gwe wawaabira so oba olina okugenda n'owaaba n'obujulizi n'obutwala ate n'ogoberera omusango ogwo okutuusa lwe gugenda mu kkooti ne mu kkooti n'ogenda n'oleeta n'abajulizi okutuusa omusango kkooti lwegusala okay kansuka kandi okyalina ku bibuuzo samari yabadde talikiriya bulungi naye adaana ekibuuzo kyeyabadde abuuza era nakola statement naga ne bapurezidenti baffe babakuba emiggo bakubwako emiggo simanyi kyeyabadde ategeeza oba yabadde agamba nga bali mu nsiko
Mwuntu kwa tebewa kubira yo migo. Jari migo mnjugira eliwo naenga simanchi ya badageza kutegeza. Naenga eche migo ngawe tuwa chinyo nyode. Oksinzi la kutekali ya fe ngawe ligamba. Eri fuga nge guanga. Eteka fe banama teka tuganti. Law, the law is blind. Eteka muzibe. Eteka muzibe. Teri kutunuli la sente zolina. Teri kutunuli la bitibwa byolina. Teri kutunuli la bugazi byolina. Naye buli muntu mu maso ga mateka limutwala nga kyenkanyi. N'olwekyo eteeka bwe liba nga ligamba nti omuntu takkirizibwa kuba migo nga kibonerezo. Ate gwe akikola nga sina kibonerezo oba oyiseewo kuga oba ogenze na walango oyiseewo nnyo. Eryo liteeka eritufuga bwe litu bwe liri. Mbooko tekkirizibwa. Teri muntu alina buyinza kuba munne kibooko ng'akikola nga muwe ekibonerezo. Bwe nkugamba nti kumi nkyamu ate sobola kugamba nti ate kumi n'ebbiri ate oyise ne mu kumi tula mukwano gwange. N'olwekyo bano abagamba nti ate n'omukyala nsobola omukuba ate oba bakugambye laavu. Nze nina laavu togimanyi bungi nange nina naye sikubangako yadde oluyi. Kansi oli Muganda. Fe mu Buganda omukazi wamukubanga kibooko era nga yeewaana musajja anjagala. Laavu y'omunku yanze simukuba mulumya naye laavu. Anti constitution ya Buganda ebiseera ebyo yali yanjawulo naye eri mulaavu. Ne constitution etufuga kaakati. Naye kati amateeka gatufuga tegakkiriza kulaga laavu na migo. Tulaga kati otya mateeka? Laavu osobola okukola ebintu ebirala byonna ebiraga omukwano. Naye ng'ekyokkuba tekiriimu. Ate gwe tuyina na buyinza bukuba. Omukazi wange. Oyina obuyinza obuwawaabira. Omukyala wange. Oyina obuyinza obuwawaabira omuntu. Tuyina buyinza bukuba muntu yenna. Kati kanso omukyala. Mwana wo. Omukyala muwaabira. Kabere mukyala. Gwe ate mukyala wo alibadde owaabira waaki? Olina laavu. Ng'olina laavu. Mukulu oba laavu yakulemanga nakyo tusobola okikuyambako mwesi. Laavu yo. Laavu yo weri. Tusobola okikuyambako. Kale laavu weri mugirage ne nga temukubya omuggo. Kwaba onaakuba omuggo ojja kuvunaanibwa mu mbuga z'amateeka. Ekyo bwekitu bwe kiri. Kambuzira akabuuzo kanso. Bali yakusibyeko? Emirundi mingi. Ng'oli musibe? Ng'olabye n'abasajja? Kati wabeerako eyo mu kkomera. Ebyo musajja byasanga. Nze sinnabisanga. Ng'olaye nga tonnafuuka. Siri musajja? Tonnafuuka. Kanso neetegereza. Sibe ndi musajja nnyonyi. Tonnafuuka musajja. Kanso mu sitoodi eno gy'obaddemu by'obufuzi. Simanyi sinnya tugendemu. Bakusibyeko. Ebibeera mu busibe eriyo okugenda okukulimisa. Eriyo okusiika capati mu kkomera n'okkubwa embooko. Omusibe singa ankubye. Obwo nakubwa prison naye muwaabira. Ani? Omusibe singa nkubira mu kkomera. Bw'obeera mu kkomera gwe tubaddeko mu kkomera. Era sijja kugendayo. Kya Mukama. Amiina. Yasalawo. Kubanga ne Pawulo bamusiba. Ne Siira. Ate tonnatuuka ku Pawulo. Weebaze weebaze nti tebannakola ki? Tebannakusiba. Kaakati bw'omubeera mu kkomera kantwale kkomera erya ngeri ya poliisi balina bwe babateeka ng'abasajja nti babakuŋŋaanyiriza wano. Senga mu kkomera muno okola effujjo eriyitiridde waliwo akasenge ke bakutwalamu gwe ne bakujja mu ki? Mu banno. Ekyo nakyo kumpi kiba nga kibonerezo. Ne bakujja mu banno ne bakutwala mu muzungu kye yayise solitary confinement oba mu Luganda bakiyita ng'oli wekka. Wekiwudde ng'oli wekka bakutadde wekka. Naye era bakozesa force okukujja mu bantu. Bayinza okukozesa force okujja mu bantu. Naye bayinza obutakukuba. Kugamba okukuba oba kubadde mu kkomera oba kuli bweru wa kkomera tekukkirizibwa. Kibooko tekkirizibwa mu Uganda ng'ekibonerezo. Senga kwotega nti kibooko tekkirizibwa ng'ekibonerezo kitegeeza ate bwe kitaba kibonerezo tokwata na ku kibooko yadde okujesembereza. Sikuba ekibonerezo kye twali tutenga ekisembayo omusango bwe baagusala omukulu gw'abadde ayogerako gwakyamanywa baali bakitunuulidde nti omuntu
azizo musango atwalibwa mu koti koti musingisizo musango ne mu bibonezo bagendo muwa muri mune kiboko. Okay, tulaba kantu wako. Okay, kati muganda wange wasoma kondoza mbade ndabanga wasomerange nalia nalia walinga yemboko kitofu ojukira ABC kitofu ojukira senyonjo kitofu kati bwako bange emigo bamenyanga mateeka ugunjira omwana wesomero we baji kubiranga kitofu ngogalanga mateeka kubanga wankubadde mu bisere byose nze nali sikimanyi ngabakuba ngabankuba kubanga bankuba nenga kwali kumenya mateeka ngera bwe nalambuludde nti okutuusa obuvune bwonna ku muntu kimenya semateeka omuntu gwakuba kibooko abata kusisiriza bizigo nja kuhisizako kalosho era ovaawo ng'ofunye obuvune kituyita ham aba akukosezza kitate wenasomere naalya era constitution yaffe semateeka yali yafulumadda so bwoŋŋamba tino bankuba we bankubira baali bamenya mateeka ansa ejja kuba ye baali bamenya mateeka era nakati baba bakyakikola bakyagamenya kuba kanso saagala nnyo essaawa zino tulina abaana batulaba era ng'omwana asobola okugamba nti waki univasite yannema tewaaliyo kibooko era omwana agamba kati kyemmanyi nti omuntu okukola mateeka bayayita nnyo bwe kitwalibwa ogamba embooko si yakuyisa obulungi enaalya n'otukogende makerere sitira kwagala nnyo kumusogera amazima sitira kwagala nnyo kwewaakonga ekyokulabirako naye wenabeerere naalya Mr. Senyonjo headmaster kojja wange era ye yampeerera yankubanga kibooko ez'okugwa okubala nga kugwa nalinga sikuyita bulungi kulaba so gye yakomanga okunkuba kibooko ezo gye nakomanga n'okukugwa so ng'ate bino ebirala byesaakubibwangamu kibookoalimudifayansego byesaakubibwangamu kibooko byo neyongeranga biita mu bufu obwo neŋŋamba nti tekiri sigamba does not follow nti omuntu bw'omukuba kibooko era ajja kuyita kubanga olwera abala bannaffe embooko yeyampisa bakanso tugenda kukwata amasimu saagala nnyo ate mujemese baana baffe omwana agambe nti bakuba mbooko essimu yaffe kweri gyolengerawo wansi kugundiyo tugee ebibuuzo nga bye biri bakanso babiddemu bakanso munkoledde bulungi era ndi wamukisa okubakyaza ali ku tivi essimu yaffe gyolengerawo mukuba atukwatirawo lwaki tujula halo kanji mbamusiza baffe kale maama kakati ezo embuzo ekibuuzo kintu kyeŋŋamba olya ntikikise kalya osobola okunyamba erinnya ngu tukitegedde abantu b'ettaka tujja funaoloza gundi nga yabattaka amannya tuwadde simanyi ngeja gafunamuko Kingdom TV essimu yaffe yeeyo eri 0701 nezolaba halo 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 nevira TV yo mukabu halo Vira TV yo akati ebiri bi nenkya kuuli akati waliwo nensika subu ono sikato ebirenzi subu kati mbuza wankakande oyo aha akati
ati abiye bakuyembe kuba no aba police kati kwaita ari batabade uniform singone atabade uniform kuha omukuru kitasa kichizo kuba kanfunana kaza asa oyono katomuganda wa mukuru wange singa agea nakubwa police ngumi oba KO tukwate simu ndoze emu tukwate simu emu abasajja bana hello yenyamo akati sewa na mke abuza ani na mke abuza ketaka owetaka amanya gafe mbe jama kawa gafatu mbe jamu sewa na kawa gafatu nakawaga ntegedde okay gade gamanya katudde mundoza besikange mubiri tumaye tuumbe umbe mulungi atulaba program bwetyo ekutte wansi ne kunukiriza paka waggulu kale tusoke na wataka mubufunze mumbeja ogamenti olina abagala okubetta kalyo osobola okuyambibwa ye kitufu sobola okuyambibwa naye nga oba wetaaga okujja gye tuli ne tulaba ensonga zono zitunnyonnyola bw'obeera n'ebiwandiiko nabyo ne tubirabako ne tufuna ngeri ki gye tuyinza okuyamba tugabe enamba yo ku TV awo inakuyita ssebo muffe Bishop Kiganda teyatukkiriza nnyo okuwa kalangu mpozi kasasa tulidde ajuka temukkirizibwa kweranga yatemugeza babanoonya bunoonya bakunoonya kituufu kato mukulu waffe muganda wange ddala mukulu yakubuuziza singa wa polisi abeera nga ali muleeya najja anti oyo gym instructor nagaa nampuba engumi nagwa wali kato gym instructor ate nange nazanyako ku ngufu naye abalina special training kakande anti wuliriza kakande twogere ebisoboka ebbanga lyenkulabidde mpozi nga byanyiya mu lubuto lwaki baddemu ogwo abazanya ku ngufu baddemu babengalo engalo obonyebonyebonyebonye engalo obonyebonyebonye ate abalina sikirese mu ngeri nno yakusaba nti omuntu alina special training ng'omuzanyi wa kungufu oba omuzanyi wa bikonde takkirizibwa ate nakugezaako kuba kulwana kuba eyo special skill gyalina kimwanguira mangu okuleeta obuvune ku kiku muntu naye nga nzize ku saidi y'amateeka senga omuntu ajja nakuba kibooko ngaabo betulabe ku TV naawe nogamba nti omuddiza ate mwena muba mufaanaganye muba mukoze ekintu kyekimu nga sinatuuka ku ekyo kyennyini njagala nkusimbira ensonga eno ogitegeere teri muntu alina buyinza mu bufunze ye kulaba nti ono akoze ensobi naamuwa kibonerezo ndoza abe tubadde tukivugabwe nga twogera ku miggo gyokka naye teri munnayuganda ye ng'omuntu owa bulijjo alina buyinza kugamba nti ono tumulabye abbi ate twala waki ku poliisi leka tukubirewo tumuwe ekibonerezo teri alina buyinza obwo alina obuyinza obugaba ekibonerezo bamuyita mulamuzi agaba ekibonerezo owa prisoni n'atuukiriza ekyo mulamuzi kyakoze ki kyagabye n'olwekyo oli ne bwaba akusoomoozezza ne bwaba akuvumye n'akuvuma ekintu ekisinga okuluma ne bwabeera kkubye tolina buyinza bugaa nti ate naye kamukube mulage essomo tokkirizibwa okiwulidde nyinza okubona nali nkubye ku muntu naye sijjukira naye amateeka ng'amateeka bwe gali tokkirizibwa sebo kato ky'osobola okukola nti omuntu bwajja nga abakuba emiggo nga egyo gye mugambye mumugwire mumukwate mumutwale ku poliisi mumuggureko omusango nti nno abakubye emiggo ate nga temulina musango
Uchiwulide. Echo katocho inokola. Na echo gamba ntino, umsaja wanangubo mungo nja kumumenya, oruba, oja kuwa nawe, omenya amateke, uja kuvunanibwa. Kanso kawezi. So. Edi ya hagamba kasemba yotu singlo tuveono. Uteyode wa chiso mchiala kulinze. Tumili nako. Mpazi, nja kusembi ayo, echa polisi. Chikuwa senyike, okulaba mugwanga lyaffe mu kyasa ekyabirimu ekimu nti poliisi yennyini eyandibadde ekwasisa amateeka ate yeegamenya. Poliisi bw'ebeera nga egamba abantu nti no temutwalira mateeka mu ngalo bulijjo ate bo bwe beefuula ba complainants ne beefuula kkooti ne basala emisango gyabwe ne bagamba nti kati bagenda kukuba bantu miggo, ndabira ddala nga baba batwalidde amateeka mu ngalo, ekimenya amateeka. Ekijja n'okuggyawo abantu aba bulijjo okujeesiga. Kubanga nga omu ku babuuza yabuuza nti n'omuntu wankuba. Bwakuba tugambye nti gwe mukwate omutwale ku poliisi. Naye ate ne poliisi nayo bw'ebeera nga kye kimu kyekola ekuba. Tolwejaga nti kati oli wankuba omuggo ate mutwale ku poliisi. Era na ye nkubi y'emiggo. So nze ndowooza nti ku lw'eggwanga lyaffe n'obutebenkevu bw'eggwanga poliisi yandikyusizaamu. Tukweyanziza. Kanso, ng'osiibula. Bannayuganda mwenna mbasiibula, mwebale kutuwuliriza era mbasaba mukwate nnyo amateeka. Ffenna abakulembera ne bakulembera kijja kugasanya eggwanga singa tunaaba tukutte amateeka. Omukama atakumira mpeera abankumire. Kati mulungi alaba soko wulire kino. Tuyinza okuba nga tugamba ku kyokkuba kibooko gwe nga bazikkubye nadda oba nga agenda kuddamu kulumba bazikkuba. Ffe tugambe tutya okaba wali okukuba kibooko togenda gye bazikubira oba tokola bintu birina kukubya kibooko. Ojja kuba ogenda ogende ewa wakansi wakando waabe oba wakansi wakaweso waabe naye nga bakumenya omutwe oba nga bakunuubudde. So tugaabye ewali naye kyera oyinza okuba nga olina ensonga mu mateeka ng'evula eddembe ly'obuntu tetuyinza kukuwa namba ku tivi. Ky'oyinza okukola nze wano mbeerawo, oyinza okuba nga embeera yetaka kukuwa n'abantu balala bagirabireko ng'eya kibooko. Eyimu kusabisa ku kamera netubiwa abantu nebiraba netuba nga tugonjula ono nsobola okubeerawo ku lwokubiri ssaawa okuva nga munaana okudda ggulu n'olwomukaaga. Jangu twogeremu ku mbeera ey'okwewala emisango. Bakanso, mwebale kujja, mwebale butangiwa. Manyika n'akadde mubeera bize nnyo mwebale Twitter naye mwebuze nako mweraba kale musule bulungi mweraba. Bishop David wamu ne Pastor Cindy Kiganda bakwaniriza mu services za feza enjawulo mu Christianity Focus Center Emengo Kisenyi. Buli lwa sande tuyina services satu ng'esooka emanyiddwa nga morning service eva ssaawa 2 paka nnya kitundu ez'okumakya eyo nga ya luzungu na Luganda, ey'okubiri emanyiddwa nga main service eyo nga eva ssaawa nnya kitundu paka ssaawa 8 ez'olweggulo eyo nga ya Luganda lwokka, ate ey'okusatu emanyiddwa nga deliverance service eyo nga eva ssaawa 10 ez'olweggulo paka ssaawa mu ezakawungezi. Tukwaniriza okusinzaako omu naffe. Katonda mwetegefu okukola ku bye weetaaga mu Christianity Focus Center Emengo Kisenyi. Obulambo tebujja kusigala kya kimu. Our choice!
confidence is in Jesus. He's our firm foundation. Jesus, you're my firm foundation. Nkusabira mu mbeera yo muyingire mu Yesu. Nkusabira mu business yo muyingire mu Yesu. Nkusabira mu bufumbo bwo muyingire mu Yesu. Kubanga bwana ayingira anaatereza ebyakyama, ebyayononeka, ebyalwala, ebyagaana binaaterera. Haleluya! Whose son are you? Aga mafuta gacha agenda maso. Ni wankubadenga katuwe togerida. Gandibanga gakute direction endala. Elinyali ya mukama liyebazwe. Direction eduwa jigakute. Ndi wanonga njinobu vuna anjizibuwa. Obwo kujukiza chitawo yani. Tatawo yani. Kubanga chizu.